Endobeso. Kutenda mu mukaaga tanzifuru tifama. Ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Kale katuyingira omutabizi tova. Mwami Mande. Sebo. Jebaliko. Kale sebo. Bampita Kadima. Sebo. Kaboggoza tuli ku BT FM ekintabuli ky'omuziki wano mutabizi. Nkanso okuwuliza Sebo Kadima. Bitambula bitya? Gye tuli eno mpujjaliddeko eno. Owujjadde. Mpujjadde mwana wa taata enkuba togiraba. Njiraba etonnya ennaku zino. Enyiga y'ensonga ekwetala enyiga. Ekunyiga. Nyiga muganda wange. Aha. Obuzibu bwennyina bwa mukyala. Aha. Nyina mukyala wange bamuyita Juli. Juli oyo tukolaganye ebbanga. Okay. Juli nduddewo naye ng'omuntu. Naye twatambula tamanye tubeerawo mu maaso nga tugenda nga tuli mukwano gwaffe ne Juli. Juli atandika okundowooleza. Ndabika mu butuufu. Ninayo wala abalala w'ebiti ebyo nti nimba obwenzi yenzi. Mpulira. Kati Juli oyo ng'alina ekiwala kikwano kye. Oyali alina ekiwala kikwano kye kati Juli ekintu kye yakola ekyasinga okuba eky'obulabe. Juli ng'antega mukwano gw'oyo. Amukutega atya mbuki? Kati baateesanga omuwala oyo alina okuneetaga abeere omwangu gye ndi. Omuwala nga tubako tusisinkana. Mpulira. Tuba twakabeerawo akaseera keeko nga ne Juli zimuleese. Kati Juli we zaamala omuleeta tandika ayomba ayogera bingi olololo era nakugamba kinga omuntu nange engeri gye yali Juli nti ansanze. Nange tewali kyamaanyi era kyali kigenze mu maaso. Oba wali otegudde? Tekwali kutegula. Oyinza okuba ng'oyogera bwogezi nga naye omuntu wamutegula gwe baali bakuteze. Omuntu ye oba muntege nga w'omanyi naawe munnange ekintu kyali kisava. Mande. Wali mpulidde akagambo akayiseeyiseemu ko ojja kwefuga. Onyiwa munnange naye munnange ekintu. Kakati oyagala tukuyamba ekimbi wulidde. Kati essaawa zino ndi mugonvu kitwale nti nagonze. Mbadde njagala tukubire ku Juli oyo. Bambi munneegayireko mugambe mukyala gwe njagala. Sirina buzibu gende ajje tulabe. Juli yeekyanga. Keekyanga kaagenda. Naye naye wakolamu ensobi bakutega batyo wali okitegedde nti bamukuteze. Tegera naye omuntu yali ayimiridde. Yali ayimiridde nga tatudde. Ekyo oba omanya. Ozo ne ngamba muganda wange. Ozo omwana kamulye balikebera mu bitabo. Anagenda nanyumizaako mukwano gwe. Mukulu ssebo nagambye ebigambo tukendeezeeko. Yo nagambye Nansonyiwa naye munnange. Omuntu yali munyuvu. Omuntu no yali w'amaanyi gaali mangi kumpi kataasinge ne mukwano gwe naye. Kakati kiki kye oyagala tukubire? Kale oyagala tukubire Juli? Juli mbadde nsaba omukubireko taata. Kati okyayagala Juli? Juli muntu wange mukwano gwange kuba embeera eno eyeewaka ey'okulya muwogo yakyagitegeera. Ogamba oyagala kuzza Juli? Juli ye mu amaze ebbanga ki nga taliiwo? Ebbanga ligenderedde nno. Yali wa mugwakubiri naye ennaku zangezaako omukubirako omugwokutaano nanzize embeerawo naye ndaba mu wakaguggwako. Oze kankweyambisa ozooyamba bangi taata. Tovaakwe? Essewo taata. Hello. Juli. Wanje. Jebale. Kale sebo nawe jebaleku. Kale kakati Juli yenze Kadima. Esebo. Tuline kaboggoza ku beeti wano nyabo. Esebo. Kakati nga tukubye. Esebo. Waliwo omwami atutumye. Bamuyita mwami Mande. Mande? Mande yatutumye. Mande si oyo? Mande yennyini atugambye nti Mande yali boyfriend wo. Oli misikolo. Abagambye atya? Omuyisa otya? Misikolo etya? Amanda oyo yankola ebikolobero bwe ndikunyumizaako osobola naawe obutakitegeera bulungi. Alina byatunnyonnyodde byatugambye? Ebya mukwano gwo byebyo? Byebyo byennyini. Anti nga kaakati atugambye nti wamutega mukwano gwo. Ye namumutega. Ng'oyagala kulaba oba beeyagala. Mbw ate n'obasanga. Omanyi bwe nabasanga ne mbakwata lubona. Wabakwata lubona? Nabeerira ddala. Okay, kaakati kye tugenda okukola Juliet. Wange? Nga tujja kukendeezaako ku lulimi ku bigambo mpola mpola. Musajja oyanyiza nnyo sagana awulira linnya lye. Anti kaakati tukubidde essimu n'atunnyonnyolamu.
Nkinoki. Nga ayagala kumusonyiwa ebyatuukawo nawe nja kunenyamuko Juli lwaki wamutega mukwano gwo? Nali njagala kulaba oba ddala omusajja oyo ayenda naye omusajja yakimalako buli mukwano gwange yenna amuyitamu buli mukwano gwange amuyitamu gwe bw'obeera gw'okola otya? Alina ne bakwana be abalala be yayitamu. Yayitamu gye bali. Mbadde sikimanyi ekyo. Omusajja mwenzi nze sisobola musonyiwa era mugambe nzitaddamu n'okuba ku simu yange saagalira ddala. Anti kakati kye njagala twogereko njagala tubigonjoole. Ku kikulu kubimaliriza kulaba nga teri muntu atali mwenzi mukwano. Teri muntu atali mwenzi naye oyo nze yanta masagala nawulira linnya bamugambe. Kati muwulira nga misolo. Nti tomuwulira nga misikolo katusooke twogeremuko naye tulaba ajja kukyusa. Tasobola kukyusa oyo gwe muze gwe tasobolera ddala. Atakubira amasimu ge nga togakwata. Ankubira amasimu ge omuntu eyakoleka ekintu gwasobola omuddira nze namukyawa ne mukyayira ddala n'essimu ye nagisangula ddamu yange saagala gira Wanji? Namukyawa. Wanji mande? Nikirako naganye. Mbadde nsaba okompe ku Juli oyo. Wuuyo yogera naye. Juli. Wanji onani? Nze mande. Kati mande nkubidde ogamba. Juli oneerabidde amangu ago. Nze saagala nze mande nakoowa. Juli leka kubanga yankyayira ddala. Nakoowa gwe. Tulina otya ddala ku mukwano gwange ng'okimanyi nti oli mukwano gwange okikola otya ddala. Juli olina okunsonyiwa ebintu ebyo ebimanyi gwabireeta ekyana kyonna kyalina ebintu. Sisobola nakusonyiwa sisobola. Kuba obusungu nyina na bungi nnyo singa ombadde nakumpi nandikuwadde n'obutwa. Omanyi lwaki ngambi kadima oyo ayogereko naawe? Tandise kwogera biri bya missed call. Juli kwatagane. Tetusobola kukwatagana. Oli otya omuwala ddala ne mbasangira ddala ng'oli mu kumulya. Mukwano gwange ng'ate naawe okimanyi nti oli mukwano gwange. Juli just byali saagala kuwulira kigambo na Juli. Juliriza muli eri naye nze saagala kiwulira. Juli nali nakatandika. Wali wakatandika otya ne bali be wasooka okulya era wali wakabatandika namanyirawo nti oba wali wakabatandika oba ne bali obeera bidde wasooka okulya. Wakiraba amabina kyonna nga amabina byembadde ngamba Juli avuddeko mande ekituufu wakolamu bubi naye ddala akaana ako kananziriramu anti omuwulidde alabika nga atayagala kumanya kyogaba togenda kuntaasaba abakadima anti kakati twogeddemu naye nga bwokyo kakati kansooka nkubuuze oliyo kyamulaba omuwala mulaba naye just nali muyitamu buyisi wa kumansa tewali kyamaanyi naye ono gwe njagala Juli gw'oyagala Juli gwe njagala katugendeko mbawuliza batuwe ku magezi tulabe naasiima nga bantereddewo embeera omukwano gukuluma naye mukazi muwulidde mukambwe mukambwe alabika wamunyiiza wakolamu bubi mwagala waka katusabe kati twagala okwebaza nga obadde otuwuliriza mukwano gwange wetukoze olunaku olwaleero ngera kubanga nkubona ekibiima ennyimba zigala kubeera 12 ezisinga okwokya mubeere bulungi mwera